Mungu akuma. Mwami Frank. Sebo. Ensi yo neba dema nyite sola na kufuna wakubidwa ebyasi eroli mu mbeera mbi. Social media ya wanzo kuta ovalogulo kuba sawa ngasi tatu nya. Amauli negatambula ne twira hikirira ne tukunonya atenga nayo tuli mwanguluza wadi tokwasika here and there. So twaga tutegere exactly what happened or what's going on now. Ekisoka ndozo oli mukwogera na muzimu gwa Frank Gashumba. Yesebo ojja kuogera kugune ku muzindalo. Ndoza muzimu goyogera naye nze sawa wezaweredde sawa tano nabadde ndi waka. I think sawa nyai was home by 10. By 10 in the night, right? Yes. Yes. Kati okuva sawa tano gwe chiro, my God, this phone is ringing like a switchboard. I'm telling you. Ngabagamba bankubidde amasasi emukono. Next soka ndi mulamu nze sekuma katonda yakuma mukama yebazibwe katonda yakuma ne yaba posti nzayi bibwa banupu chiche chigenda maaso lwaki bandi posti ze okuva nupu yatandikibwanga cult ya chagulanyi social media baji food a platform iyo kuwemula abantu iyo kuvola abantu eyokuteeka ensi ku bunkenke sinze gwe basoose okubika myezi ng'ebiri emabega baabika genosali musale emabega ne babikako lukwago so bakikola okutiisa abantu kubanga simu yange eno n'abantu be nali mmanyi tebakyaliyo ku nsi bali mu kunkubira amasimu naye ekisinga obukulu ennaku Katonda ze yangerera okubeera ku nsi ze nja okubeerako. As long as inga nchali mulamu, nja kuogera what's wrong and what is right. Ngabe baine dembe lyabwe okuwagira Kyagulanyi, nange nyine dembe lyange okuwagira MK oba omuntu omulala. Unfortunately, bataddewo embeera nti buli muntu atakkiriziganya na Nupu oba ne Kyagulanyi. He's a fool, he's an idiot, he's a terrorist, ntarahamwe, simu na Uganda. Buli muntu atakkiriziganya nabo ovuma buli kivuma ekiri ku nsi kuno. Ekikwewunyisa gwe lwa miti za kugamba okuva 2010 paka 2016 nakolokota gavumenti eno ekitamanyiddwa. Naye sijjukirako kufuluma rediyo nga neeraliikirira nti oba omuntu anankuba ejjinja oba anampemula ku social media. So bano abagamba nti baagala okukwata obuyinza oba balwanira eddembe ly'abantu ate bo batutulugunyiza nga tebanabana kutuuka mu buyinza ky'ova olaba it's practically impossible nti Nupu eritestinga mu buyinza bwe Uganda. Oh, really? Katonda tayinza kuddira bantu bakambwe bwe bati oba bakambwe bwe bati nga tebalina kirita olwo Katonda bw'aliwo obuyinza. Ochuli. Yesebo. Nenga ndi mulamu. Ah. Seba se chiro simu zona za afuze zivuga ine vake ne dake ne vake ne dako. Emirimo jange nja continue nganga nchaji kola Katonda baba ya sala wonti nja genda kulwa muka galunu. Nja kugenda ne sigenda kufanga mvuka mide nja kufanga nwana. Mwami Frank, olowooza lwaki kigendo kye kiri mu kino ky'omuntu okuvaayo n'atandika okugandika okukubiddwa amasasi? Butumbavu. Butumba ate ekirala New Vision gy'okolera gurupu ennaku eziyawandiika story mu New Vision nti abantu bannayuganda tuli miliyoni ngana musanvu miliyoni ana mu musanvu miliyoni kumi na satu balalu balwadde ba bwongo. So we are dealing with the mental cases. Tulina abalalu abali menti okubeera ebutabika naye nga balina amasimu mu ngalo. Okay. Kati omuntu bw'akubika kyabagezaako okukola kutiisa nsi. Oh, kye kigendererwa. Kubanga abakimanyi ojja kuvaayo oyogere nti oli mulamu. Ate nze olw'okuba sirimu comedy, mbadde nsobola okusirika olunaku lwonna ne musiba mwenna nga mweraliikiridde.
nengeze ku Twitter handle yange ne ku Facebook nawala nemba gamba abantu nti I'm dead and alive. Nchuli andowoza. Ate kategeza chako nti olimula mwate mfu. Eh, anti mfu yayogera. Ochulia. Yes, bo. Nenge byo nabitandisha ku mulembe kwa chagulanyi. Sirabanga ko level yo level ya immorality eri ku social media nga mulembe guno. Sigira banga ko nze lwamikyo ine dembe lyo postinga nti oli kwa bani TV yesebo ne kyagulanya ine dembe lyo postinga nti ali ku BTL webusa.